Olunaku olwaleero ka tuyige engeri gy'ofumbamu enva eziyitibwa eza mukene. Kansubire muli bulungi, mbaagala nnyo. Olunaku olwaleero tuyige engeri gy'ofumbamu mukene. Mukene ayitibwa mu luzungu ayitibwa silver fish ya wayitibwa. Kakati tuyige engeri gy'osobola okufumbamu mukene. Mukene abeera omuwoomu. Nkulaga mukene y'oyo nga bw'omulaba buba bwennyanja naye nga butono nnyo bwe butyo. Bukatonda yabutonda bw'atyo. Yennene eri muli mukone ku mutira okugiramu enkejje naye nga bw'obutono bw'olaba obusembe obwo obutini nnyo obwo gwe bayita mukene. Kati nkulaga engeri tuyinza omufumbamu abeere enva empoomu zikuwoomere okyewunya n'okyewuunya. Kati nkusaba osooke obusiikeko. Sooka obusiikeko, teeka kasefuliya ku kyoto nga bw'olaba bwe ntaddeko akasooka obukalangemuko katinitini. Tobukkiriza kusiiriira. Okitegeera bw'otyo. Sooka bulonde bulungi, butukule bulungi, buveemu amayinja, buveemu obukovukovu. Oluvannyuma omusiikeko mukene wa mirundi egiwerako. Mulimu mukene gwe batunda mu supermarketi nga bamaze omulongoosa bulungi nnyo. Oyo ye ofumba bufumbi. Namubalagako ku channel yaffe endala, namubalagako. Kati ku luno njagadde embalaga ono mukene ayitibwa mukene omukyafu. N'okusooka n'olundamu amayinja, obukovu obubeera mu bintuntu. Omala sooka omusiikeko nga tonnamwoza. Kati bw'omala omusiikako, mwozeeko emirundi egiwerako. Nsubira okitegedde bulungi nnyo. Mwoze emirundi ng'esatu aggweemu amayinja. Kye kyembadde nkusaba. Kati w'otumala tugenda kussaako esefuliya egenda okusiikira ddala enva zennyini iyo tugitaddeko. Njagala nkulaga engeri gy'osobola okufumbamu mukene abeere kugamba enva zibeere nga ziwoomera ddala. Olaba iwamuko ku mazzi omwoze bulungi nnyo abeere nga aggwaamu ettaka obukyafukyafu obwo bubeere nga buggwaamu. Kugambye nti waliyo omukene gwe batunda mu supamaketi nga ye muyonjo nga buli kimu bamaze okimukola bamwozezza bamulongoosezza bulungi bamusiiseeko ng'ofumba bufumbi. Okitegeera singa obeera omuguze. Kati musefuliya teekamu kabutto. Tutandika nti okusiika olwo oteekemu akatungulu nga bw'olabye okasiike kajje bulungi nnyo. Okitegedde? Tuli mu kuyiga engeri gy'ofumbamu mukene, enva za mukene zibeere enva ennungi. Kati otuma kusaamu obutungulu oteekemu ennyaanya, naye ennyaanya zirina kubeera nga ziwererako ddala. Ekyo nakibabuulira emabegako awo. Enteekamu ennyaanya nga ziwerako oba ofumba enva za mukene. Ennyaanya ezo kugamba ze zigezaako okukola kasupu akagenda okubeera akawoomu. Oba ofumba mukene, fuba okulaba ng'ennyaanya ziba ziwerako. Mukene yeetaaga ennyaanya nga ziwerako. Omukyala ali ewaka naawe omukozi, njagala oyige engeri gy'osobola okufumbamu akava akagenda okuwoomera abantu bo. Omukyala akagenda okuwoomera omwami wo n'abaana bo n'abantu bo b'owangala nabo. Kati omala okussaamu ennyaanya ng'olaba ziyiddeyiddemu, teekamu kagaliki nga bw'olaba. Teekamu kagaliki, omale oteekemu neko akatangawuuzi. Nabagamba nti enva zonna zisinga oba ozifumba, fuba okulaba ng'oteekamu ku ntangawuuzi ezo nnungi nnyo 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 zifumbira mu nva. Mukitegedde bulungi nsuubira. Kwegamba tufumba ka mukene, ogenda kalya. Singa onaaba okafumbye nga bwe nkafumbye, ogenda kukalya weewuunye. Kagenda kuba kawoomu. Mu butuufu ogambe nti ngenda kuddamu nkalya omulundi omulala singa onaaba okafumbye bulungi. Kati olaba nti ennyaanya ziyidde bulungi, osobola okuteekamu kati oyo ayitibwa asimaati. Funa asimaati oyo. Asimaati mulungi nnyo naye alimu ebirungo eby'enjawulo. Bye bateekamu ebyenja okubamba nga mbabuulira mu maaso eyo ku eno channel ne ku channel endala eri gye mumanyi eyitibwa Chaiti, nja kuba mbibabuulira. Naye asimaati oyo mulungi nnyo, akolebwa wano waffe Uganda. Mulungi, si mubi. Kati omala okuteekamu asimaati, teekamu ne kaleiko. Kaleiko osobola okussaamu akatinitini. Teekamu kaleiko katini kuba ebirungo ebimu ebirimu asimaati muli ne mulaiko muno mwebiri. Kweganooba tugeze singa obeera olina asimaati oba ng'olina lwaiko, ku ebyo koyisaako kimu kijja kuba kimala. Kuba ebirungo ebisinga mu asimaati n'ebiri mu lwaiko bifaanagana, mulimu kimu na kimu ekitaliimu. Kati kye nkusaba, siika ebirungo bye tusiika bya mukene. Kitegedde ako kanzaali. Kanzaali oba tukayite kakkalali. Teekamuko kakkalali. Omanyi mukene uno ayinamu akantu akakaawa gubadde omufumbye. Naye ate akakaawa tekafaanagana na kalali. Kalali ayina engeri gy'omuwuliramu, era abasinga bagamba nti kalali takaawa, oba tugamba abalagala obalagazi, kuba
kati yao tuntadde mukoka kamla lya katinitini kabenga kaulikika walingolia kati osolowo ina tomato sauce osolo kuteka mukaso tomato sauce ako tomato sauce yalimu ebirunge byenja oloteziba nyanya zokka bateka mukasukali ne bateka mukutunyu basamu ebintu ebyenja olu tomato sauce oyo kale kirungi onamote kimwe jiko nga bbiri muvezo zofumbe za mukene kanze mukene naguze wa 10 osolo kusinzira no laba taddemu jiko bbiri mukene wa 10 atira obiteka mu ebingi bitomato atebisukka binengere jijobo obiwulira mu nga biri muva binengeje bitungunu namu okitegera ati omalo kusamu ka tomato konga bolabye teka mu munyu sagalo ogwera bibe mukene oyo oyino kimanya nti awoma munyu aino kunogwa bulungi omunyu ekyo kikulu nnyo kimanye mukene awoma munyu kirungi nnyo gunoge bulungi birungo nozo bira bulungi nnyo tusika birungo bitugendo kusamu mukene mukene yuyo tumulese tumozeza bulungi natukula kati womala mutandika kuteeka mukene waffe mu birunge bwe tusise ubirabye tandika kusamu mukene mpola mpola nga bolaba mukene agenda kuomera onabo mufumbye nga wengereza ko mufumba kujasi tunulira video eyo berengo olamba kyenkoze nawe kyobera okola ate kituyamba nnyo njogera lulimi lwetuwulira ffenna abasinga kirungi nnyo kirungi nnyo lwozi kati olaba awo kati awo kiva eri ggwe muli famire bameka nabagamba nti enva zino kirungi nnyo ogula enva eziwerako oba oyagala okufuna kasupu nga kawoomu kati awemba nga muli bantu basatu oteeka mu kasupu katini muli babiri basatu kasupu oteeka mu katini kwegamba eva nesigala nga zizitowa n'olya ka mukene mbutufu n'olya ddala nti ndidde enva ez'enjawulo ziringa ezitali na mukene mukitegera bulungi nnyo ndowooza okalaba ka mukene okalaba kati awo okozaamu ettooke mbutufu n'olya ddala nti ndidde enva okozaamu ettooke neweewuunya n'okwewuunya n'owulya ng'ettooke ngegamba ekyemisana kiwoomi oba ekyeggulo naye nga toolidde mukene olw'ensonga nti obeera wamufumbye bulungi wataddemu ebirungo ebyo ebiteekeddwa okugendamu ebimuwoomesa kati nga bw'omulaba kasubu ndowooza okulaba kazitowa bulungi nnyo aho obeera ogenda kukozaamu ettooke oba akawunga owulye ddala nti ndi kituufu ndi mukulya nva enva entuufu bwe kityo bwe kiri tuyize engeri gy'ofumba mukene mukene bw'otyo bw'olina omufumba weetegereze bulungi nnyo mwebale nnyo kubeera ku channel eyitibwa LN256 mugyegatteko mweraba.